Je suis un homme qui a été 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 un homme
mwagani okuzaala omwana omulenzi omwana olina mwana wadde olina kambwe kati ate kawala ali ngamba nyetaaga omwana omulenzi muli ng'omusajja kogwe kobuzaale ogende ng'osomba ng'oteeka wano nze nga ndyo tenfuuzizo ate kubuzaala oyo omwana sinfuuzi kitaawe nkyali mulamu anye wuyo okyaliwo nawe oli mulamu oli mwana waffe omwana we mba muzaala nawe obeera omuzaala kiki kyotegeeza wali olabyeyo omwana akutira munda ebbiri ate omusaayi gwange tegwa musaayi gwo musajja gwe emukyala ebbuba ly'abakazi eribasumbuwa kakati mujja gwobirako yafudde nekitegeeza ki ate wanjibadde osanyuka nabusanyusi kuba tagenda kujja wayo nti oba akubonyebonye tagenda kujjamu oba atwala ebintu byo tagenda kujja kujja mumakaago kiki otegeeza luli abadde tanafa mbadde mumanyi kati mmanyi ki oba waliyo n'obulalaeyo bwogenze ng'omansa paka omale ogende ng'okuŋŋaanya oleeta wano obadde tomumanyi yensonga lwaki yali akyali mulamu omwana osamuleeta wano kujja kutabulatabula maka gange wakati wange naawe okuyomba oyombera na bwereere eryo ssanyu lyaffe ssanyu lyange naawe oliyo musika segedde ekyo ambekita ebiri abaana baffe babyenya amaka gaffe bulungi nze ngenze kabulingana omusika labirira amaka gaffe ati kulabirira ng'ate nze kutta enkata nze nvuga aisha ngenda galabirira ssebo naye oyogedde olwaleero ne weemalayo naye endayira akaana ke kagenda bisasulira byonna buli kyayogedde nekinkoona nekinkoona bulijjo aliyo bakukuta bongere bazaale ekitegeeza abadde alinze agende abutikke butisi ku ttipa aleete nga bonna bungi bwe buti naye kale byonna abyogedde mbigulidde byo binkoonye mu butuufu binnumi musajja alina okusajjalaata naye byonna nga bwabyogedde nga bwe binnumye akaana ke kagenda bisasulira ayeyeye nze mu maka gembonaabonedde mbwaleese musika maama Betty na gyoli naye nga nsanyusa okukulaba nange nsanyusa okusanga oliwa nolonda mukyere naye nonda kukakyere weyagala nebbaawo kasi munne batweyagala ki ebizibu ebyereere maama Betty nawulidde nti bawadde oli wano nga bakubako empeke naawe nosigala ng'okyali wano okyatudde nze bwemba nanobyedda mba nagenze dda mukazi munaye noba endagewa ku myaka gino naawe nga bundaba toyina wamu ewaffe ewaffe ninayo naye nkubuulira amazima nengeza nensiba engugu neŋŋenda bamuzeeyi basooka n'okunkumyawo ng'omusajja tannannona wange emyaka gino gikyanoba kyogambe wamwe bakoowa ewaffe tebankoowa naye eri waffe ate wano wange sha kati ng'ekyo kiggaana okunoba n'otuula wano ng'omusajja akoze ebyo byonna byonna nange kyampitiriddeko nga bw'otuwulira kubanga nasiise n'enzijukira byonna tata Benito oyo omulaba bulijjo tubeera wano nga nenyiigako katono bwe ntire bwe mba neekoza alekayo okukola nankuuma nambebejja nakola atya paka nga tterezeza maka gaffe naye omanya ebigambo bye yanjogeredde ku luno yazze n'omwana we nga tatya nako naŋŋamba tulina okusajjalaata nze omukazi yakola n'ensobi namugamba abeere ng'ayongerako n'alwawo okuzaala kati atuuse kufa ng'alina kaana kamu naye tunuulira omusajja nga takyalina kantyamu takyaliko ki mukazi munnaye nawulidde nga nzijudde nenzimba nenyambuka nenekkakkanya nzeka nga sirina dda ŋŋamba nti owaayo ng'akwegayirira maama ng'akwagala kyokka ng'azaala eyo abaana ate ekyo kyo nga teyakikugamba
omwana nkubulira yenkana no wange kitegeza nali eno sindika nga noli asindika alali abasajja nze kyokola obufumbo bwalema nze ebyo sibisobola ebyo byokubeera ku mutwe ku mutima yenna mutwe ne guzimba yenna nobeera okubunkeke nze era singa gwe singana nobatta era we yaleetedde omwana n'amuleeta wano era oyina omutima ate oli muvumu nze singana bisibyadda singana genze dda singa sikyaliwo naye oli muvumu ekyokusiba omukuku tekisoboka mpaye ku magezi agala malala mukazi munnaaye amagezi genkuba kati fumba amazzi gesere otuma akaali kagende kagasitule bwekaba kasitudde bwekatentamu kakkange anzaala gakayikire gakwokye bakatwale mu ddwaliro kabeere eyo tekalina bantu baako maama waako yali talina bantu baako baganda be bakalabye bwekanaawona bakatwale eyo oba okawonye yabalina okimanyi takakana kagenda kutwala ebintu bya mwana wo naawe oviiremu awo okimanyi tikekasika anti gwe wazaala omuwala ebyobusika byo binnuma naye ate ogwo omutima amazima gali nti sigulina oli musiru gwe wakulirawa ebintu byo bigenda olaba obadde n'omwana omu nga gw'omanyi kati ogenda okula nti ate omwana omulala bamuleese atwale ebintu byo oba mpayo ku magezi amalala kakati oba ago gagaanya kati genkuwa kati gano bwe gakulema nze mbakulese nyamba kakwate genda nako mu ttale eyewaleyo okasibe emiguwa okasibe ekigoye ku mumwa okasibireyo ku miti kajja kufa ebisolo bijja kalya bwodde ewaka otuli bakanoonye wonawonawonawona nga tibakalaba bwodde ewa otuli ebintu byo bikuddire lwaki obonabona n'akakala kigozi nfudde atoosese gwe omwana w'omusajja muleke mu kibira ate nga lwaki tomulekawo mambeti nanze nkuwa amagezi abakazi bye tulina okukola kakati gwe bona ddaawo nti otya otya ogenda nakkoga kati ojja kulaakaana nga bakakutwalako ebintu byo n'omwana wo gw'obeeraawo okimanya ekyo weewaawo byonna mbyagala naye ku magezi ago gonna sirina kyenyinza kukola nze gw'olaba sirina anaye kati awo mabeti nanze nkulese kubanga nkuwadde amagezi togakkiriza kati oba nkabonyeebonyeze wano nkatulugunye mbeerawo nga buli kaseera nkakunyiraawo naye nga weekalibona akabonyaabonya otya kagenda kkula kati oza ne bwanakula agenda kkuyamba oyo talina kyagenda kkuyamba era ojja mukuza bwanakula atwale ebintu byo n'omwana wo gw'osigaliraawo tolina kyogenda nakula wadde ate jjukira bwakula n'awasa goba ovuddemu nze munange ebyo byebyange byebyangana n'okufumbirwa nze kyovala mbeera bwomu akati nabyo byange nze ngenze kale mukwano siba bulungi abakazi bakaze amaaso e Buganda wano mama nze nkole ebyo byonna ku mwana w'omusajja sika bintu amazima gali nti omusajja wange mwagala n'ebibye byonna ekyo kyekindi ku mutima kati bwe nzita omwana we Katonda alaba mukyama alinwanirira amanyi siina musango sijja kkatta sijja kkakola ki naye Katonda mumanyi naye era omusajja ono bye yaŋŋambye bino ke kagenda obisasulira sikatta naye kagenda bisasulira ekyekyo ondaba nkolaki oza sikulabye ng'onyiza mu bintu okakasa nonyezaako mu bintu oza sikulabye okakasa
Ngenda gamba mama va kunyiza mu bintu. Kato mugamba. Kali, obutamugamba. Ewa uniform yange. Nikala gusu kujiwani. Nikanzo kumanyira. Gwe, ogambia checho. Ngambia kila nzo kumanyira. Gwe kankubulire. Gwe bakuleta bulesi. Nze mwana mugana amaka. Izo mtika mugana amaka. Woba. Kati gwe. Ngira gamba mama nti ova kumvuma atonyizizane mu bintu. Mami! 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 Chichi! Beni tova deche. Deche. Mama, wanta andikire wa. Hey. Fuzi mwa gamba no muganda wange. Nawe yaizo kuba muganda we yomfuzi. Oba mama, wale ide kuminyira. Eminyira? Oyo, aba kuminza mu bintu. Chichi? I'm going to go to the house. Yafa, kakati dawa nubozi. Nienda kusiwa wete ya kando ya. Atoke nda kubiozo. Ulide. Onodamu na mkwa tako? Onodamu? Damu! Ate nkabuza teka damu. Nenda. Kalabi. Keka nkabu inza njini. Odangamu onomana tagambu wako. Ye mwano wawano. Ebyo biofunya zemi mwango gama tulimisika wawano. Nkubu ulida. Nienda kuzingako. Nkutuhare kukasukewa. Mama ute yafati wa muzika. Tuwa muzika? Katino dangamu. Katati watu jano no chichina la wajano kulabidira mwana wange. Budichaya ya galango chikolo ulira. Ulira? Katistoke mbili ngevi tuwa biyose sayangu wa sidamu. Atako malango kendo soka lumondo ulide. Iye. Iye zei. Jato kwele. Kalabe kafu. Biyose ukolachi. Atensa ngeka tebitu kudoba nga lumonde tuna muleta. Kwa mabenicha. Kwa mata danga moku manyira. Kwa tukende bebe. I'm sent to one away. Daddy, why? But my son is a stable. Ah, but nice. But I'm in a little bag in a coon over. Ah, and now, because you know, you have seen how we are dead. You put your side of the amp at the same, and you know, I'm going to be in the south. And nice, and I'm going to get a cola. Is it a stable? Can you bring it up? Looks like I'm going to get a good each time. Only day. Sorry. What does no jagged or good much? About it is no jacuzzi amu and chocolia could break a fasty. And what is a break a fasty? Omsamasa Mugambe. In the form, when I could do a quick get ya. Oh, did they? Can you whatever? Bye. Okay, send us up what this do. Did you what? Wewe sababu za choroza suri denga baba wasende basende zwa kwandi. Baba nikula kitabu. Kugula bitabo? Ebitabo byachi ngokunga byabukozi bwachi mama kwako beni. Wewe ba modezi zizi. Gwe, watanika dio kunda ba mukamwa. Atenyizo kunda mu kufunza gwe. Watanika dio kunda mukamwa mama kwako. Watanika dio kunda mukamwa. Ogambye chi? Katino mangu kwate kubogendo kwate kumbyogendo lime. Ogambye ki? Biddemu. Biddemu. Tambula gendo lime. Mulabe. Mama, wegendere kusomero. Osome bulungi. Bye, mama. Bye.
Jona. Ngebyo nabichali yao. Ya bela chingo okuze. Nze njagala kubeera doctor, pilot, lawyer nga nkuze ate gwe. Ii nze njafumbira omusajja nga mugagga. Buli kye nsaba nga akimpa. Petina. Onayamba otya abantu abali mu bwetaavu nga siyego weekolera ssente. Jona, nze nakoowa ekintu kye bayita okuyamba. N'abantu bange sisobola obayamba ne bagenda ne batandika okwogerako ebibi. Kati lwaki obeera obayamba? Naye olaba, kubanga tufunye musajja waakyo, ojja kubeera ng'opoota. Naye ate kinyuma nnyo okulaba ng'omukazi apoota. Okupoota kye ki? Okuweereza abazimbi omusenyu n'amabulooka. Gwe Jona, nnyini gwe weewadde ebirungi, nze n'ompa ebibi. Ne Jona oli musiru. Gwe era gwe nnyini weewadde ebirungi, nze n'ompa ebibi. Oli musiru. Kandaba oba olifuuka dokita ng'obuyigira mu nnimiro. Ate nnyina gamba maama, todda mugenda ku ssomero. Ate apoota ondeka? Ate gwe, pita nnyo apoota. Wefuza nti osoma nnyo agenda okuba pilot ne doctor. N'osoma otya tujja kunsinga. Ate ngamba gwe. N'osoma otya tujja kunsinga. Mu wiiki osoma ennaku bbiri enda yakulima. Kati onafuka ddyo otya pilot. Jikulema genda kupoota olikunzi. Tegu chuma nda. Soma nyo ya tuja kumsi. Jona! Hema newa kaunje liranga wa. Jona! Nekale mle kuona manyira. Ngamba kwa Jona. Jona, chisi chotegeza okola chiwana. Oli mulwadde? Eno lesu yani? Iyo. Yange, okimanyi nti oli mulekwa? Nze sinafa nkyali mulamu lesu yange oli bwebise yaki. Situka! Mulabe bwafunye olugongo. Yitawo wano soka ombuulire otandise otya okwebaka. Emirimu egimaze dda. Kati nno weekabyaki, ye kabya nnyini obusigasiga nnyini obw'ekisezi wano. Obwo obusiga bwe bwasera ne nnyoko, nze tonsera. Nnyoko wamusera dda yafa. Okimanyi? Akanula ki? Nja kukuba gwe nja kuyisaamu. Buli kaseera ne keekabya kabya, weekabya emirimu gyawedde dda. Kati oba kati oli nze ki? Okimanyi ebintu byonse? Nina. Amazzi wagasombye dda pipa ejjudde. Nina, enkuwa eziri, kati nno yangu, bumala okuziba oze nti sigende mu kibira kubanga obudde buzibi ono ndaba. Yanguwa! Nsange nga tekinnaba, omulodi ali mu leesu yeezinze, kati omwana wange bw'anaakomawo n'ebikkaki. Kale ogenda kukyoza, tonneeragirako, ogenda kisasulya, buli kitaawo kye yanvuma wano. Ekyo nneeyama, ate nno tukkiriza obweyamu bwange, buli kye yanvuma kiggwera ku gwe. Ali mu leesu yange nnyini. Shiwe mbile kaa wakaja kujaka biozi.